Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Kati olunaku olwaleero njagadde njogereko nammwe abakyala ab'embuto. Omukyala ng'oli lubuto, omukyala buli woofuna olubuto, kyensabye okukubuulira, eddagala eryo lyonna nga terikwatagana na lubuto oba nga terigenda kuyamba lubuto olwo, nkusaba eddagala eryo obeere ng'olyesonyiwa. Mutera nnyo okumbuuza, mumbuuza nti ino eddagala nsobola oddikozesa nga ndi wa lubuto, nsobola okuwoomesa nga ndi wa lubuto? Bintu bingi bye mumbuuza mu abakyala ab'embuto, abaana abawala. Ekisooka, nkusaba okozesa eddagala eryo eritagenda kuleetera lubuto lwo buzibu. Tolina kumala ganywa ddagala. Kwega buli woofuna obuzibu ku mubiri gwo, buli w'owulira obulwadde bwonna, olina kuddukirawo mu ddwaliro. Ekyo nkikubuulira kuba buli lw'onaakozesa gino emiddo nga tobitegeera, n'omala gabikozesa ng'oli mukyala wa lubuto, kisobola okukuviiramu okubeera ng'olubuto olwo olufunisa obuzibu, sinakindi luyinza n'okubuukamu oba okuvaamu. Ekyo nkikubuulira. Kati n'olwekyo kozesa eddagala eryo erijja okukwatagana n'olubuto oba ly'olina okukozesa nga oli wa lubuto. Mukitegedde? Kyembasaba mubeere beegendereza mu abaana abawala, olw'ensonga mwe musinga okuwuliriza bino ebintu naye mubifunamu nnyo okusoomoozebwa. Omukyala w'olubuto n'owekuba kuloga kwennyini, toteekeddwa kuloga. Kyenjagadde obbabuulira, njagadde mbabuulire nti ebyo ebikwatagana ku nsonga by'okukozesa wansi eyo eddagala nti kwekolako, kufunza, kuwoomesa, ebintuntu ebyo wansi eyo, bw'obeera olubuto sooka obireke. Bw'omala okuzaala oddemu weekoleko, naye bw'obeera olubuto sooka obireke. Kitegedde? Mufube okulaba nga bw'obeera olubuto beera mwegendereza ng'okozesa eddagala eryo eryaffe erya bulijjo. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala lyonna ly'olina okunaaba omubiri gwonna lirina kubeera nga ligenda kuyamba lubuto olwo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.